bulijjo mugera ne muberawo ne mumbuze bibuza abamu ema tukulaba ne Calvin president wabankuba kyeyo banji mwayagaliza Calvin nchimanyi banji mwalimuzenga mungama mubapangire banji mumukwana banji mukola china ye temumanyi who is Calvin temumanyi wawaboja temumanyi mchala we yani leo njagala banji ulide mchala Calvin okusinzira kunonyeza kwena koze okutono tono omchala ogomulaba kombi fana ni bamuita Esther Nandi oyo ye girlfriend wa Calvin Kayanja wanga Calvin ye president wabankuba kyeyo oyo ye first lady wabankuba kyeyo nadala abali Middle East owo kitegeera so ye girlfriend wa Calvin she's a very beautiful woman mutufu alalise bulungi nnyo okomayiwo osiima nokkiriza ati mutufu musajja vuna aine maali naye Calvin ondaze machuwa ine mari mganda wange la haula alina de yadala nange ndi mujira bakono mbifana ni nenti amo wochitegera nenga yoyoyo mwana muwala girlfriend wa Calvin bulija abuza mchala Calvin yani yoyo Calvin Kayanja of course muchimanya bintu bye wali mu Calvin Cares kutwala bana bwedo kulanira bana bava bwedo kulanira dembele ya bana and he has done his work so we are expecting this lady soon into office ono mchala Esther Nalule babenga bachikwasaganya bombi ndozo okusana n'okwanjula very soon Calvin ojja kubo ngamba ndiro tunakyala tulaba ate ebinaddako wali tunatandikira ali tugenda tujiwa mugole wa feyo nenga yoyo jagdemu ya Calvin sagala babuli abinji bijikwata kate mujagenda mujirondolo kitegeera zinakoze okuwenja kwange n'enkizula nti ye mukyala we so girlfriend wa Calvin yoyo yoyo bera wampisa mukyala tokola ensobi tokola muvuyo oyo gofumbira president gwogenda okufumbirwa president mulambo wakitegeera si wa kusaga Calvin banna ondaze machuwa yaddala ndoza katese yadde kubanga olaba balane Calvin ondaze machuwa ndoza zenzira kati chiwe mtaipu nange jakubalaga